Yusufu Mukibi yamala ebbanga ng'asomba enjiibwa ng'aliko baazitwalira. Bakasuma babanga bangi ono wakantuma nga oba yagambangako munne ane munnamugamba wali wandeetera nange nange bwe mba ntutenga omulala n'omulala ng'antuma era mbujja wano. Oluvannyuma yategeera mpola mpola kye bazikozesa gy'azitwala. Babulya Abasudani basinga okubulya waliwo n'abawanga n'abalala abamu basi bamanyina babayita basumaali sumaali abo naye babulya. Mukibi yatuuka ekiseera naye n'asalawo agezese. Nabatwalira ennyo nange ne ngamba naye naye kangule ndabe. Nange ne nkagulako ne nkalya kawuma okakongola n'okasalaasala oba n'okalyanga omusito. Tadeo Kironde yategeera nti enjiibwa zifuna kiralu n'agumba mu katale ku nkulungo y'e Busega okuva mu mwaka gwa 2009 watundira enjiibwa zino. Enjiibwa ezo tozitunda buli lunaku naye Katonda lw'abakuyambye osobola okutundayo olunaku enjiibwa nga mukaaga ate oluusi n'omala ewiiki ssatu nga totundangayo olumu n'otundanga 10 mu nnaku bbiri bwe bite bwe bitambula. Funako sukulufizi w'abaana nange ne nfunako muwogo. Buli njiibwa ebbeeyi eri wakati w'emitwalo esatu n'ena. Buli emu ninamu ezesatu kitundu ena bwentyo buli kamu. Okuzifuna atuuka okuzitunda azitambulira ng'endo. Enjiibwa zino nzisuubula busuubuzi Masindi Mubende oluusi n'ekyazanga eyo natuukako ne soloti eyo naye mulundi gumu. Atutegeezezza nti eziludde watundira zisobola n'okubuuka ne ziva watundira ne zidda zokka. Bamu n'abamu ku baguzi be abamubbirako ku nsonga ezibaguzisa enjiibwamu. Mulimu abamu b'enziguza nga baziriira ddala buli naddala nga Abasudani n'Abachina abo bo bwe bajja batwalira ddala nsale mitwala gye basalira enkoko ne bazibasalira ne bazitwala. Waliwo abasawo Abaganda abazikozesa nga era nabo batera okujja ne bazigula ne bazitwala naye lwakubeera tulabaganira wano n'akunnyonnyola nti ninamu obuzibuzibu naye njagala akantu ako. Ate abalala bazimugulako mu ngeri yakwekwekerera. Ababulya abo bawoomera nnyo naye ate babugula bakukuta. Mumala bbeeyi wano n'asigala ng'atuma awa booda oba engeri gye kali mu sayizi entono ng'ate bbeeyi nene siyinzika okuba bwe kityo. Abatamubuulira atubuulidde nti ekizibatwazamu oluusi akitegeerera ku ntwala gye bazitwalamu okuva waali. Anaakali akatwala kasalire ddala ate n'anaalunda atwala kalamu. Ndowooza n'akatwala gye akatwala omulala naye atwala kalamu. Tumubuuziza ne ku byenjiibwa ezigambibwa okutambuza obubaka. Oli gwe nkugambye akatwala kakozesa mu ngeri y'ekisawo ekiganda. Wano we kali tekatwala meseji naye ye bw'akatwala eri n'amala okukatereezaamu ebibye kasobola okutwala meseji. Twagadde n'okumanya meka eziyinza okukusa omuntu. Nyama mweri kubasinga enswa tebazirya. Naye nyama mweri agatagata naawezanga nawe bona okuŋŋaanya enswa n'ogaaya ekiwerako. Yandiyagadde oggazi ya bizinesi eno naye agamba bye yeetaagisa bingi. Nandibadde nkyetaaga nga sibutundira na mukatale nga wano kuba bw'obizimba ekiyumba kyongaekyo ate osobola okusuubuza banno ng'ab'omwowino ab'ekibuye nabo n'obasuubuza kati gwe nga weetuulira na waka. Nayagala ozirunda naye ne zinnemesa nga sirina busobozi bwazo zirina emirimu mingi. Enjiibwa zikola ng'ebimuli bya waka zikozesebwa ku mikolo gy'ekinnansi ziriibwa ate ne mu ddiini zirabibwa ng'ekifaananyi ekiraga emirembe n'akabonero akalaga omwoyo omutukuvu nga ne gye buvuddeko bannaddiini baazitaako mu bbanga okwoleka akabonero kano newankubadde zaagaana okubuuka. Bulabika bwalinamu emputu osanga oba bwali bumaanyi ebyoyo amanyi bwe obumaanyi ako ku byoyo okwo ku biwaawaatiro tebubuuka. Patrick Ssenyondo, NTV ku ssaawa emu.